buli muntu wali aliko etteeka erimutwala. Amateeka agamu gakolebwa ggwanga, waliwo ag'eddiini nago ge tweteerawo. Okufa kizibu okututegekera, era twesanga ebiseera ebimu ng'abantu baffe bafudde nga tebategese ngeri ki bintu byabwe gye binaakwatibwamu nga bakutte mu nsi. Olwaleero tugenze mu bannamateeka batubuulire omuntu afudde nga talangi ebintu bye bikwatibwa bitya. Era likyavunaanyizibwa bwe tunaaba ng'akola ki ekiraamu. Naye naawe atakufudde nga tukoze ekiraamu kitegeeza nti tewali mateeka gano afuga bintu byo. Ki ekikolebwa singa omuntu afa nga tannalaama? Kati omuntu singa afa nga talaamye, obuvunaanyizibwa bujja eri famire ye abali immediate, so si kugabanya bintu bye naye okutwala amawulire g'okufa n'ag'omuntu gwe balonze ng'omusika ow'ennono. Obuvunaanyizibwa bwo kusitula amaloboozi ago n'ogatwala ewa administrator general. Administrator general bw'otuukayo n'oggulawo fayire etegeeza okubika foomu yaabwe eriko Oluganda n'Oluzungu ng'ebika nti tuzze okubategeeza nti omuntu gundi ne gundi yafa. Olwo ki ekikolebwa akola ku nsonga z'abafu oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'omuntu ono afudde? Kati bw'oggulawo fayire babawandiikira ebbaluwa, mugende mutuule ng'abafamire, muddeyo ku kyalo mutuule nga muyita mu district ewaka, district ewaka babatuuza olukiiko ne muteesa ebintu by'omufu munaakola ki munaabikola mutya, nga mugoberera ennyinga ya 26 muteeke bya succession kubeera ag'engabanyizibwa y'ebintu bwenaabeera. Olwo mulimu ki omutuufu ogw'omuntu ono akola ku nsonga z'abafu era ayamba ati abantu abafiiridde omuntu waabwe? Kati wamba mumaze muzzaayo amawulire ago minutes z'okuteesa kwammwe ewa administrator general. Kati administrator general mu mateeka y'alina obuyinza obulabirira ebintu by'abafa nga tebalaamye. Kati babamu omukisa mukole minutes muddeyo wa administrator general nga gye bayita certificate of no objection, kitegeeza nti tawakanya mwekuba wa buyinza kubanga etteeka ye gwe libuwa. Oluvannyuma lw'okwerondamu omuntu anaddukanya ebintu by'omugenzi, kiki ekiddirira? Ne mugenda ne muteeka okusaba kwammwe mu kkooti, ne muteekamu ebintu omufu bye yaleka, bwe muteeseza, bwe munaabigabanya n'ebiddako n'engeri gye mugenda okulabirira. Kiki ekiddirira oluvannyuma lw'aba oluganda okwerondamu anaddukanya ebintu by'omugenzi? Ne muteeka akalango mu mawulire ne wayitawo ennaku 14 ne muddayo mu kkooti, aba mukuyita kulayira nti ya kuddayo nkole ki ndayire. Naye kibatwalayo kkooti kusobola okwogeraganyamu noono asaba obuyinza bamanye oba eddimu eddene erimuddiridde oluvannyuma lw'okufuna obuyinza anaalituukiriza. Mulimu byennyinza okunokolayo. Bano bwe bagenda mu kkooti ku nsonga z'omugenzi, kiki ekikolebwa ng'omuntu tannaweebwa buyinza? Ab'enkizo bali bana, abantu abana be bana tulina gwe tuyita spouse, omwami omufumbo oba omukyala omufumbo, tulina be tuyita linio descendant, beba abaana ab'omuntu mbwe abaganda bebagaa nti omwana ow'omuntu mbwe, omwana ava mu muntu ono akoze eki afudde, tulina be tuyita dependent relative, beba abantu nga si mwana we naye oba mwana wa muganda we oba maama we oba taata we nga bonna obulamu bwabwe babadde badipendinga kwani ku muntu ono akoze eki afudde, ne tuba ne gwe tuyita customary heir. Customary heir ye musika. Bo bantu ki ab'enkizo abakwatibwako ebintu by'omugenzi? Baba bakuwadde letters of administration, oyina emyezi 6 okutuula olondoola ebintu ebyo byonna gye biri obigabanyeemu, ate bw'omala ozzeeyo amawulire mu kkooti gye tuyita inventory, tinafuna kino na kino na kino ne nkikwata bwenti ne bwenti ne bwenti, era n'olambula engeri gy'okoze eki gy'obikoze. Bw'oba tokikoze myezi 6 akakalu kali kkooti ke yakukuba oba olina okukasasula oba oliawo n'okusibwa okusinziira ku buvune oba okukosebwa kw'oba oleetedde eri estate. Bbanga ki omuntu aweeredde obuyinza ku bintu by'omugenzi mw'alina okubigabira? Etteeka terikugira bantu bameka abandibadde baweebwa letters of administration. Kyandibadde kyavunaanyizibwa ne tulonda abantu ab'enjawulo okurepresentinga interest oba okurepresentinga abantu abalinamu omugabo ab'enjawulo, era omuntu singa yeetumiikiriza n'agenda n'azifuna yekka
n'akunsiringa abalala n'atabogera gwe gumu ku mitendere giyinza okuyitibwamu okusazaamu ki letters ba social abantu abamu babawadde letters naye muli eyo mugenda mukole fujjo mukola buli kyamwawagala kuba mugamba ffe tulina letters letters ezo abaziina nga muyita mukunyigirizibwa olw'okukola yafuna letters kkooti ezaazimuwa neetegefu okuddayo muteekewo obujulizibwammwe n'ensonga lwaki nooza nti zandisaziddwamu era zijja kusazibwamu n'obuvune bwa omuntu oyo alina letters bw'aba atuusizza ku estate aba alina okuddamu n'abukola n'abeera ng'ebintu abitereeza byonna wamu mu ggulire lyaffe lye tuyise manya ebifa ku mateeka.